Esta bichi mwana nga sikutegera. Gwe, yama, okimanyi nakikubye. Ate batatso kondirie munawe. Kulune kitimba kikute. Alali. Gwe, kutide. Somamu. Nakikubye da. Alali. Bate siri waneno nga demensa zeko. Komao. Eh? Gwe timanyi tino musanze mubala. Eri jembade. Ngangamba, eh. Last jali was namugamba alasta just jali kumabeso solo gena no musanga yo nagamba kangende sare ko omana wenkomie gwe eh badde ndi wanu namba zoku zambalira ant olabanga nange ngenda kwesikamu gwe na ingirawo ngakatsana katetakati alali ne mutuza wano okumaliriza namanyi byambi bya toto eh na yokumaliriza nga demu mwana ye kubye bati ezoko ndire kugolansa nawe tondobetsa demu endokera kati buto alali atenze mbadde nga asirikirira mwati nga mpulira lavu eringa egenderera leka nawe nkubulire gwe eh bobera omulasta gumikirizanga mulo kubanga andiri demu nga ngamba agenda kuntwala watsenga Nenda kudamu gwe. Gwe. Nenda kudamu kati nyingire waliyo. Lemwa. Kitegera. Atimaye tino oliyungwe. Ate mwana tomvuma. Oliyungwe muno tano kubangola balasta. Oyo mukazi ojukira be yatugobesa. Toyinza genda woyo mukazi mwana ngali agala kututta mulo. Kakati bwobo ogeze gwe tano ze siri kubagende yo bajja kukuwa mwana nyodo mutwe. Baja tutemera bwerere tano wange muloze kubulya sobola sala kiyo. Tano, nange kenyini echo chentoto kumuliramu. Ne mugamba mwana, sisobola kuyingirawo ebyakapito wabira baya tugobesa chichi. Chijambia, ya man. Hochitegera. Nkufuna tano. Nangamba kakana. Ne mugamba chichi, tetugenda watsengawo. Nangamba tsenga na bimulini demuda. Ya mutabide byonna namubulira omukogo aleta mulasta namubulira buli kimu namugamba kale bwe kiba bwe kityo gendo omuleti lasta kubulire tano wange gwe bagenda kuwa butwa muliwombo tano nenga ze siriko a ekyo kiveeko mwana muloza siriko aligo bawo obutwa nawo oli omukazi yekyawa kyawadda oyo mukazi mwana mufo oyo mukazi yungwenze nkubulira tano wange lolata Lonato ntamize mizungo jo. Okuva kumacha toli waka. Choka ati nkubuzi zoga mye mutova kukuo kumulimu. Ovao. Senga mfa watata wa mwana angawe tuwa ituwa chogera kwa. Ova watata wa mwana. Hey. Aha. Akirizo kujo kulava. Akiriza. Hey, na ye senga. Hey. Echiri wo. Hey. Tata wa mwana ange tomusabe bintu ebingi. Taina tucheyi ya. Lolata. Wanji senga. Olikechi chamu kubongo. Senga atechaji. Olikechi zibu. Nse nakutuma kwa msaji omwavu. He? Sengana wainama kulufetu wagana. Tuala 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 eri okwa gala bakulia. Bakulia wali otadeko kwa gala msafiria nukufumba nukulia. Lola tuote gela bulu unji. Otani kutu yukusinika manyo mwa msaji asumusabebi nito msaji omwavu ache iya. Nse njaga labe iya. Nse tuote damu binga ambebi ebiechisiru. Musimanya ate senga. Nakutuma msaji ataina senti. Nawe senga. Ela mkomeyo mudengu mbonya abonyanti atitu tuwa sibie njala. Omanyi sante zange zenyone Okulina akana kukati osinika manyombo simanya omusajja mwavu. Omwavu agenda kunyambachi. Wandi gambia konti oleto omusajja omulala. Ni yate tata omwana godira atuwa waza mutaina sente. Akana keka tademu sente meka. Keka fuka kubulirika ono nyebi kuuntabi angebyo ndambu usimanyo chitai wako taina sente. Sengu. Oromba afu nilawa. Sengu anze saga lagena nganzunga zunga mbasajja nzale no nzale. Njagala wema nina chansi. Edira tata omwana ange nzale moyo mu. Tosiri wala. Ngamba chimunti omusajja ina sente bulichono omusaba agenda chileta. Obaddayo oddeyo obafuna mupyo funo mupyo kusinga kumpoleza mbutaina sente. Senga njagala oyo kasita akola tujja kwezimba. Akola? Hey. Akola muli muchi. Muyimbi. Muchi? Muyimbi. Okakasa muyimbi. Hey. Lolata. Omusajja omuyimbi. Senga. Oyo mulete. Oyo mulete abayimbi bayina sente. Kati obaddo ntisiza.
Ulawo bado otandiso kunjijemiza oku okunkambuwa zebitaliyo. Wandi bade kiwatandiki de konti tsenga omusajja muleta na ye muyimbi. Ne mwamundi kana malokwerega. Ndoza mba munonya mu byange ne mulete. Leto omusajjo. Senga muyimbi ne bana abakatandika tuina buyinyi subi. Taina. Era yakalera wadde baba yimbi chemanyi baba ne sent olumu baba bagisiganide buganzi naye nga baba nazo owai omusajja wayimba ne mufirigo aneda senga tayimba yeyo naye bana abayimbi bana abaliko nenga nabo bachikuba abaliko oyo mulete abantu baba agala awo mulete Murete. Murete. Ni hanzi za sengo kiriza. Nyo. Ati singo. Ze sani tawanya na kuzunga. Singo wali wangambada ati mwini. Aba imbi baba ne sente. Pana ngene hanzi. Neyo uzibu mamu sirika. Nemuto ogera bintu ya mwakati nange nentabu kangando. Na sina chembanyi. Ngoza kati ngende ne waka. Gende waka na ye. Tonde tende yoka soda. Neda senga mbade sagenze na sente. Tumata mbade na sente. Tatu ugambi ova wabalo. Tata wa mwana. Tampadde singero ziraba sina nsa okulugoyi. Kale genda we wole bagambe bakuwole ojanzire. Esenga ngenda bwe sitire yo atokeza. Lolata okeza. Hey, Lolata. Si soda yeka. Leka keki bakakuwereko. Bwana nkomye wo. Wano si walo geza no tamule. Chenja galo manye cheki. Gwe bogama ntitoliko. Nze eride munjagala. Ochitakera era buli chochimanyi nti buli wentambula tambula hello tambula tolinya tambula bebe chesa zaka goye we awo mitegera kati chibade chitie toina chongamba aladi ogumaliriza awo mbade tina kuingirawo eyo demo chimanyi ochimanyi yejjako aladi aganyo yingira omutabire ha gwe Bwandiri demu au ndabye nga mwana ndi kumulamwa ekyamazima kyenkusaba mbereramu kubanga nga bwe nkuliriddemu okitegeera nkufuna ta nti omuwala ntabidde nawe demo wanga ntabidde mwana gogenda kufa lulonze sirimu mulo tano wange ze kubulira amazima genda ofa lulwo nzoyo omukazi yali antemye nkubulira amazima omukazi yali anzije kwobulago sisobola kuba mu yusiru kugenda woyo omukazi sabo nze ngende nsale ko mbusimanya kajale uwe mbitya kati kyobo manya mulo kife tuli batserebwe ekyo kimu ekyokubiri tuyina abanene abagendo tubeererawo Tuli balasta ebya kapito biveke bya kijambia kuruno tsenga yakiriza omwana atotse muliramu ayi mwana akaza inzo tulobesa naye kati nganze nze kutenala bakotano wango mukazi yali ateme jambia mu bulago kichogeza ko butala babali bantemye nze iza kayumba njakediza njakatasura ostegera nokuyimba njakikwasaganya Kubanga nsobola okwekwatira mu kintu kyange nganze omu naye mwana genda lulonze sikirimu ositegera tano olaba amazima gali nti nze byo ngamba mwana nyinza obutabigende akubaddemo mwagala okitegeera naye yandiriddemu kyengenda okutaba nze nnumbe alali izi soko labi fetuli batserebu banja bagendo tubereramu mulo okitegeera mwana soka akati bwe kiba bwe kityo tano Manyo ina katengo, buli kimu kabadde katengo. Nze nkufudde okuba kyoli. Kati bwe kiba bwe kito izelo. Ize, yakayumba nja katasula bona abo ofudde mulo. Nze ngenda kasigaza. Sirina buzibu. Ize. Nze kyangenda okugamba. Nze ngenda kusalako. Mwana gendo. Kubanga mwana. Nze demo mwagala ndi musayi. Ize. Gani. Izelo. Ize mwana nze tinza kusala keyo tano wagi. Yeah, but then a goon sang a silver goose sit up, what about the no one on your own? But
Tuino chusa mangwe. Tugende mangu ode mangu ne mwana gwo ino omukisa wafuna gwo gusajjo guzeyi. Guzeyi gwine mine. Gwine sente. Manaye tegugaba gwenzi. Mwenzi ukatabifako gwe manya gwolo yo omwagala mu byapa byataka omwagala mu sente. Yonabi agala naye abivako kati yanga mamalofu no lutagala mwana mulenzi. Nze sazu nandi nawe ogwo gusajja. Ode gwe guzeyi ugena nakufa. Kula kinachuna chosobola. Ate gori chali wango. Izo kumpa magezi amafu. Baby sura kuwa magezi mafu. Ndaka munaye za branda awe ndi munaku. Kai soko tele nkusibe tele. Kati chobola basa wazi. Ntete nkanyo okulaba. We kiba chikwatako chigamba tokwatako. Nchitegera mwana. Nebi wa nechi wala chene chija. Kandabe. Sugwe gusaji oguze. Na ye chirunju kuina sente. Nze nkwa gabu kuhi. Hata si chechikadie. Chechikadie wede chicho. Neba negwe chirina abana. Kari abana tebifako. Abana bandi bubi bamanyi n'okujja ne baga katukwate ku lubuto katukwateko. Nibe nanga bimanyira tebina na mpisa. Mama ebimanyira. Kale. Eto goye maro kwamba soko yamba le dress. Zile yo bulira te anti yabadde anti anganya okujja. Twangwe mangu. Ugende mangu kitegera. Yenda kuddayo nga ningo mulada anti nakidande mkwano jange jampise. Era kati ngenda kuddayo. Bomalo kuna chewetaga. Au nubuduka inovayo. Wegu malaguti okumpe bintu. Njoo kuduka emisindo bato likola kibala. Kulimanya. Kale kati zambilu mangu ogende. Ne angera mwana gwe simanyi kati. Oboli gaya nizo kudamu na kubira kusimu. Aluwa. Atuguli domwenge. Hey. Okay. Isoke nizo. Wanaba yugede nangi. Zinja kuba nkutegeza bulungi tofa njia kukona ku. Ntegeza kube wake simu yange. Saga la jiku watanga chumizei. Mbimanyi mwana gwe. Kati ndoza bitedet. Chiachoche nini. Chawe deda. Bitedede bulungi. Kangende chigene nga chisinika ama nyonga chingamba. Era baby. Angeda. Hasuna kuri ya mungu kwe mkwano wange. Oli muganda wange. Era tuafuka wa Luganda. Kale mkwano. Bae. Kale ba. Tuka bruji. Kale. Hey, jana namso. Mchiga. Mwanjina. Mugambo oche. Ninya oje wala kwenye hapo. Chichinga wezi nzi. Why? Nisi bubi anseni. Katalenze nyine sanyo. Singo te mmanye sanyo liye nyina. Hey, sanyo? Hey. Heri achi. Nazari de charo. Nazado Muganda. Mchiga, wazado mwana. Mchiga wange nazari de charo. Banange mukiga muzadde omwana kati omwana ni mutumira we linya Kiribedda Francis mukasugo yazadde omwana uri agwakowa banaye mukulike nazadde mama nyabo mumukulike naye kibadde kikikuluno nembanga sinna manyanti agamaulire nga sinna gafuna arenga sinna bakujaga kugamba wadigajewa banage kuliko omwana omwana namuzadde nakawera ali atya nakawera ali bulungi nyo era bako ne chompa. Chitufu chocho yogedi. Banange mukuliko omwana. Mwebali kusaba. Banange chocho. Echo siso bora butabawa. Mama. Nakawere. Yagendo soko omukoleko. Soko gulovu uji. Ya uneazi zonga. Anyuwa mata. Linda ko kugenda. Ate nguwa gade. Linda ko. Ya. Muchiga. Mwebali kuzana. Mwebali. Ya umana. Yaze ne mikisa. Kiribedda Francis, ato no mwana yaja kunkolera sente. Yaje kwata. Neyanza neyazi. Kwato geno nakawere. Atokoso ichuja ute. Nebyenda. Ate nechogero. Ngenda kunoga. Ngenda kunoga echogero. Naiso kumbulire. Omwana gwenogero echogero. Muwala oba mulenzi. Kubanga fe bwatu tunoga ebyogero. Tubitemo kusinzira. Echogero bwatu kirunga echomuwala. Echomulenzi siwe tukirunga. Kati soko mbolile, kana chi, kawala, umanyate mkaba kawala. Echo, mbange nda chite kamwe bino no gobyo, nabu ni chirunga, hanti nse, haonze mba senga. Hata mchika kuno inakaba, ntubo. Sirina, elu ya denogu. Kati haonze mba senga wako. Elane yanzi. Yonabu yoke ndo kukorela, unumana wa mikisa. Chitufu, ye wa mikisa. Kuyelewe mkorede. Bana ye mkulikuwa mwana chi ye, mwalaka mwurenzi. Mwana mwurenzi. Chichina msoka. Amani gange. Kati omulenzi mufuna muki nawe. Nechogero si kya kitemu. Rikayo, neera tambuze. N'omulenzi mwana, ate mwana Muganda.
No, no, so Ravira Kuja. Namuzade mu Buganda. Abantu namusoke. Mumukulike naye oyo sina chenfu namu. Nze ngeze bayi kaso bimpatera. Kati atabiriza. Bantu bafuka babibubi.